Esa tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli amanya n'eddoboozi Peter Ntambi Chimso Rich Boy Maxwell Junior. Lunaku lwa leero twakedde Magere twabukezeza nkokula ne tugendako e Magere waeri omusajja mukulu gwe bayita Bad Bobi Wine oba abasinga gwe muyita next president oba next president ubi omusajja mukulu gwe bayita Kyagulanyi Ssentamu Robert Lubirita Tembo ate nga ffe tumumanye no mu kidongo nga Bobi Wine. Bobi Wine olunaku lwa leero alina show egenda okubeerayo ssaawa 3 ez'ekiro nga ate no show egenda kubeera egenda kuba nga asanyusa abawagizi b'empolampola because tulabye nti Bobi Wine ebiseera ebisinga gibadde nga myaka ebiri giwera myaka ebiri nga talinnya ku stage nga gavumenti ya Uganda yavayo kuba nti emulemesa okuba nti ayimba ku show zonna e Uganda ne Kampala. Asa n'olwekyo Bobi Wine yali yasigaza kuyimba bunaayira yeyo South Africa ngamba London abamu America ne bamutwala simanya ttaka n'ebisigaddewo naye ng'ate ne bafani be abawana e Kampala babo mumisi ng'ate nga shows ezo Bobi Wine ebiseera ebisinga abadde tagenda nga live ku mikutu gye gya social media oba ku social media platforms ngamba Instagram, Facebook, Twitter, YouTube n'ebisigaddewo okuba nti bafani be bamutabuliro. So lunaku lwa leero Bad Bobi Wine yayingidde rehearsals ne mukyala we amanyikiddwa nga Babi Itungo Kyagulanyi. Olunaku lwa leero bagenda kubanga bakuba shona ne stop shona egenda kubeera live ku Facebook ogata YouTube ne Twitter, Instagram ne sigaddewo nga Bobi Wine asavinga abawagizi b'empolampola naye ng'ate ne Babi Kyagulanyi talutumidde mwana. Babi yasaze okuba nti y'omu ku ba backup artist bono omusajja mukulu gwe bayita Bobi Wine. So n'olwekyo tugenda kulaba nga Babi avaayo atulaga talent nga tumanyi nti Babi y'omu ku bakyala abavuddeyo abazze nga bawandiikira musajja mukulu Bobi Wine ennyimba era nga Babi wa mugaso nnyo ku mu career ya Bobi Wine. Y'omutalo oyo yawandiika oluyimba lwe bayita Kyalenga naye ng'ate tubadde tumulaba behind the doors naye olunaku lwali tugenda kumulaba ku front line nga Babi Kyagulanyi Nobian Lee kugata ne The Ghetto Gladiator ne batabanyi be ngamba Solomon Kampala n'abasigaddewo nga bakubira Bannayuganda endongo. So ogenda kwekumira wano mpolampola tugenda kutuusako live eno mpolampola Bobi Wine Nobian Lee ne bataliba abalala nga batukuba enguliko oliwaddemu okuba nti wekumira wano omwana wa mama tovaawo kyenkusaba kiri kimu nti subscribing obeere nga ofollowinga ate nendekako notification button obeere nga obifuna. Mu Uganda eyasoose okuba nti akola digital show yabadde Jose Kamionji yakoledde ne poster awo n'abayimbi bangi bagibuukidde kogata ne companies ez'enjawulo okuli Club okuli Swanks Avenue kogata n'endala naye ng'ate idea y'okuba nti baperforminga online yali ya Jose Chameleone wetwalabira ba Levikson baani sawa zino ne musajja mukulu gwe bayita His Excellence The Ghetto Gladiator agibuukidde bino n'ebirala byoba olinda mu episodes zaffe eziddako nsigadde Ntambi Chimso. You can follow me on Facebook. My producer soko otegeyo ka video yako mpolampola batali baffe babeere nga bakalaba. Bye bye.
us.